Okay, gatusha aliku lifestyle. Nze waso Emmanuel, muga mutya mikono jaffe je musinzira. Mwina batumide kera mba buzi zako. Mujie baliko, muli mutya. 0788847195 Rose Construction zekula kuya kuzimba. Beku watibaja kuya mokuwira plan. Nukula kwa kutekera maka wono vera. Kale, waluo omwana, owala, omukozi wawaka, yes. Omukozi wako wa housemaid, onobambi akwadwa police. Na wawabirwa. Era koti yero kido kubange mvunana gwa kuyonsa mwana wa mkamawe. Yes. Omwana omwana namanyiki dwanga erya seria bide. Catherine Mbuyuke. Yes. Catherine Mbuyuka ono abadde akola owayaya mu maka ga mkamawe. Abwatyo asange abaddenga ayonsa omwana wa bosi we okumala ennaku. Omukyalo ono ba bosi uno mwana mwala yagaze ne mulugunya oluvannyuma lw'okwekebejja cameras n'obutambi bwazo bonna nga bulaga nti house girl ono amanyikiddwa nga Catherine Mbuyuke abadde ayonsanga omwana we buli lunaku abadde nga amuyonsa buli lunaku at the same time nga amutulugunya ate nga kimanyiddwa nga kituufu nti omuwala ono alina akawuka ka sirimu bw'atyo omukyalo yaddukidde mu kkooti ne ku poliisi n'agenda avunaane mwana muwala ono olw'okuba nti ayonsa omwana tukimanyi bulungi nnyo nti emu kuita siri mu bantu ngo vudde kuome gwe mufuna nga mwegase kati fwafe gwe tufuna nga tuyonse bazadde baffe ndoza tutuchawudde bulungi kubanze sifuna nga kuome mwegwe mufuna yoli ngo tuvudde ku mwegwe mufuna nga mwegase tutegeeza ono wafe gwe tufuna nga tuyonse abantu omuzadde breastfeeding kye kimu kubitambuza sirimu na dara wakati wa mama no mwana ayo moment mujitegera era omuzadde nga mama ina sirimu mutuko kuzala abasawo kubera ko nyo to make sure anti sirimu possibility za sirimu okuyita ku muzadde nga ayo so mwana te kula ki te bawo biwanvu nyo nja bya kujulula kati omwana wabanga ali HIV positive ngabo chakabereddwa nga abadde ayonsa omwana wa bosi we automatically guba musango Aizo chikole ambuta manya, oba mkumanya. Na ye intention za chozo na chezili, haba vunaniwa. Because, automatically musangwa nagomula, ofutu kusoko kuyonso mwana tali uo, echo kubido kuyonso mwana ngatochi maito olimula de chitegeza, anytime, obo yole kede, okusigo mwana ono ulade. And ulade ulisiri ya senyo. So, ono, bambi watu ya bido mkoti, nasulo kubanga, avunaniwa. Na ye, omulamuza chamu wa demwa o wakawenda. Okusiza kumulamuzi ya JM Macharia bwatyo agambye ti munange kankutemuko vanyomolo kusaba okweyimirirwa nega kino kibi nnyo amwe n'abazadde story nagikoze because abazadde namwe bwena ng'oli muzadde ng'olina ba housemaids waka take care of your kids gezaako nnyo ebikolobero nga bino birimu okutuusibwa ku baana bo gezaako ofeeyo olondole ono singa tezabadde kamera kumulaga bigena maso wakati omuwala ayonsa mutabani we buli lunaku omwana gweyonsa wa myaka ebiri and then jibyandi gweredde byandi badde bibi nnyo at the same time namu aba housemates gwenda okuleta ekyakuleeta obayagala kuyonsa zaala ababo okuzaala kwangu nnyo songa za kugira bugizi ng'omalamu nga ozaala muntu naye ate bwe muddamu ebyo oyonsa oyonsa amuki genda oyonsa abasajja abakulu bamu kuyonsa obwana obuto so bwe gutobe guli kole ekyakuleeta toddamu kuyonsa abaana ba boosi bwobo nonya bakuyonsa nonya basajja oyonse oba gendo zaalo uwonja muyonsa kale zile songa zabadde Kenya wano wafe kumulirano ene wayo yi wanende Kenya wafe bafutuka ebintu era juzi wavayo yi yabudo na ayonsa you know stories zive Kenya na mkana wangi so mubere begendereza yes